Onoba Cristiano ow'emyaka ana yakiguddeko mukyala we n'omukadde amuzaalira omukyala bwe bamutute mu kakiiko k'ekyalo nga bamulanga okubba engoye z'omukadde Margaret Kideni omutuuze w'ekisugu mu ggombolola y'e Makindye. Banzi banga sizi manyi. Kati yakubba kinachi? Yamba kongo zange. Ngoe zange. Ngoe ki? Goma sap, goma sinya. Kati wategero tandi yabiba. Oyo mwala mwingine ya mbulira. Mwala we? Eh, ya mbulira nakamba mama. Soko seki ngebi bibio. Oba bikaliyo, oba tebiyo. Namba Mukyala wa Onoba Joan Poine agamba nti yalaba bbanga alina olumu ku ngoye za jjajjaawe olwali mu keesi ya nnyina era bagenda okukebera mu ssanduuko ng'olugoye luno teruliimu ekyabawaliriza okumutwala ku LC aleete endala ezaabula wabula nga bino byonna Onoba asoose kubyegaana. Abakakiiko bagezezzaako okubatabaganya kyokka omukadde azaalira Onoba omukazi ne yeerema era bakira Onoba afukamira wansi okumwegayirira. Oluvannyuma Poine muka Onoba agenze eka n'aggyayo engoye endala bba ze yabba n'amugana okuzambalira ku zooni y'e Kanyogoga ng'okusinziira ku bukwakkulizo buno nazo zandiba enzibe. Abakakiiko bamuwaliriza okukola endagaano oluvannyuma lw'okuba nti asazeewo okusasula ensimbi ezigula engoye ze yabba. Abatuuze bavumiridde ekya Onoba okubba ku buko era nga kino abasinga kibeewuunyisizza. Omuntu akuba omukazi ate n'obba ebintu byanazaalawo eyakuba omukazi ekiba kibi nnyo nnyo nnyo. Senfuma Joseph Innocent yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV.